nyambe nze sirina jendaga bali zika wano wenjo kufira naye wakisinga okunkabya kusibira musengenge nembangente. Monica Nabale nga ye muwala wa Namukadde Ednan Namutebi ategeeza nga nnyabwe bwabazaalidde ku ttaka lino nga kwe bazaalidde n'abazzukulu. Buno bwe bufumba bwe bwakaddiwiddemu maama watuzaalidde wano naffe tuzadde baana bannaffe nabo bakuze naye tuba tuliawo tulaba mutabani waffe Kakemba aguzizaawo Kadala kati essaawa zino Kadala asibiddemu maama ali mu luseŋŋenge aleeta abasajja be abanyi b'enjaga basula ku muyembe basula wa maama ku muyembe. Juzi maama ya pressa zamu kuba yali afuluma wabweru era maama kati afuyisa munju n'okweyamba yeyamba munju tafuluma kiru abasajja basula wano abanyi b'enjaga. Ategeeza nga bwe waliwo omuganda wamanyiddwa nga Michael Kakembo gwe balumiriza okwekobana n'omugagga Aidal Kadala okwagala okweza ettaka lyabwe. Naye tuba tuliawo tulaba mutabani waffe Kakembo aguzizaawo Kadala kati essaawa zino Kadala asibiddemu maama era disi tatuukanga na ono twewubyo enfunda n'enfunda kiyamanyi ow'ettaano atuleka bulesi mu ofiisi n'atubulako talina kyatuyambye. Poliisi bwe tugenda yegamba bugambi tekola ku by'amataka naye ate Kadala bw'agendayo banguwa okujja okutusiba nga batusibira bwereere. Okusinziira ku bakulembeze ab'enjawulo okuli Charles Kitaka Ngoni ssentebe wa NRM Nakasongola ne George Katushabe ssentebe wa LOC eyokusatu baduuzizza olukiiko ku ttaka lino okusala entoto nga bwe balambulula. N'atusaba Pulezidenti Museveni ne Nabbanja ne Minisita w'ebyettaka Mayanja muwulire omulanga guno mutuyambe. Kyamukisa mubi nti abamu tugezezaako kubanga omuntu ekiri wano nti omuntu agula waala abantu waliwo abantu oli atunda amanyi waliwo abantu ab'ebibanja ate n'agula naye asooka kujja kulambula n'amanya nti kuliko ab'ebibanja. Abamu ku batuuze abawangadde ne Namukadde ono baliko bibannyonnyola. Ate ng'akimanyi ye taata we tuli bakika kimu tweddira omuzira gumu jjajjaawe kuba kulya nalange namuyitanga jjajja. Batuggulako omusango nti twakudde amayinja mu ttaka era netumenya n'ebikondo by'omugagga. Batulabanga bikisaati era lukisa tebasobola tutuweya okwegula naffe tubeere ba landiroodi. Obola tusaba mukama waffe munnamawulire tetumanyi naffe era ffe tusobola kusobola kuva eno tutuukirira Nabbanja. Wabula tutambuza amaloboozi gano galabike nga gatuuka mu maaso ga Nabbanja oba naye bagatuusize ku TV bawulirira nti no munakasongola mugombolere kalungi tukyali bubi. Ewo Grosius Kiwanuka yakusakidde eggulire lino ku lwabukedde TV.